Ne Katonda n'omwana we balina arrangement, balina entegeeragana gye bakitegeeraganako. Mwana, ng'osasudde omuwendo munene nnyo okukkiriza n'ova mu ggulu wano. Watandika nga gwe kigambo, tewali kyakolebwa nga siri naawe. Ku mulembe ogwo wali kigambo ekyavanga mu kamwa kange. Buli lwe nagambanga nti wabeerewo ennyanja, wavanga mu kamwa kange n'oteekawo ennyanja. Bwe nagamba wabeerewo ensozi, oli kigambo ekyavanga mu kamwa kange ne kiteekawo ensozi. N'ebirala byonna ebyakolebwa nabitonda ndi naawe. Kati nemmala kigambo ggwe, bwe nayagala tugende tulokole ensi, kigambo ggwe nenkutuma neoyambala omubiri. Omubiri ogwo twagusanga mu lubuto lwa Mariyamu gye nakutereka. Wayingiranga kigambo mu lubuto lwa Mariyamu, n'oyingirayo n'ovaamu ng'olina omubiri, n'otambula ku nsi, n'okkiriza ne weetowaza, n'olyanga ab'oku nsi bwe balya, n'otambulira ku nguudo ezijjudde enfuufu n'ensiri ne zikuluma nako, n'oyisibwa ng'abaana bayisibwa, n'okima n'amazzi, n'okula ne bavuma n'ababi ne bakuteekako emikono ne bakuba, n'otaba ebikkulira nti wava mu ggulu, so nga n'amaanyi wagalina agabakola ekintu kyonna, kubanga era yagabalagako olunaku lumu bajja okumukwata. Bagenda okujja omumukwata, n'ababuuza, "Munoonyaani?" Ne bamugamba, "Yesu Omunazaalesi." Naga nti, "Nze nzuuno." Amaanyi ne gamuvaamu, amasannyalaze ne gabakuba ebigo ne beevulunga. Naga nti, "Kambasonyiwe, sijja bongera nembala mbongera, mujja kufa, mujja kufiira bwereere. Kaakati kale mugolokoke muntwale, kubanga ekyo kyekiteekwa okubaawo ensi eno bweba eneerokoka. Bwe nsalawo kubakuba bigwo ne mufa, ensi ejja kuba tekyalokose. Ate njagala omusaayi gwange guyiike ogutalina kibi, gusobole okunaaza abalina ebibi, nfe mu kifo kyabwe. Nina okufa mu kifo."